Ngojeko muzanyo gompiro gwebi konde wa mune misinde. Imizaje jisinga mugwanga jichari wansi nyo. Nengo muna fobu amanyi. Buva kufujizi wensimbi obutono. Wanasaba wanisuwe chibine chifu muzanyo gwa uduboro mugwanga Joseph Semanda. Wakoedaba ntubono muna makampuni ya genja uro. Ukuvayo kuteke ensimbi muzanyo guno. Kubanga gunyi moku farm. Janga kubiliza abazanya fokusika anga abazanya bulungi era ndo abazanya abasobola okubanga basobola okutuvujjirira so tuyita basobola bonna bonna okutuyambako okulaba nti tutambuza omuzanyo guno mu ggwanga basobole okujja gye tuli okulaba nti tuzannya omuzanyo guno obulungi mu nsi yonna Uganda yemu mu nsi ezizannya liigi ne yawudubo era nga kino kya kyewunyo era nga tukubiriza abatole bonna abandagala okuzanya omuzanyo guno bagwete batwegatteko tubere okubanga tuzannya nabo. Banuwe waziza wa Minister of Public Service. Wamuna mbeshito mchi Uganda Hotel and Gaming Board. Olokuwa kwa asiza ako. Ebise ilavyo na. Wa National Lotteries and Gaming Board. Okuwa ntivatuwele dewo. Okutu ukakati. Waziza Kampala International University. Kutika msia ndo black country. Kwa mtuzanya. Zimutona mtuna zikienda mnini. Ono kwogera bina badde ku muzannyo guno gwazzeemu okuva mu luwummula nga guyindire ku ssettendeko wa IUIU e Kabojja. Mwategeeza nti sizoni ya kukomekereza omwezi ogujja. Guddewo round ey'okubiri eya bwebuwuliik wano ku Islamic University of Uganda e Kabojja, Rebel Campus. Era nga kilabu zonna zonna ezizannya mu liigi eno zisobodde okujja era nga zizannya bulungi. Tulina outings nya irange na yesose kubuzaenda da satu tobe tukalewo ligi eno ligi tokira jigera ngi nakuzo mwezi kuna satu mwezi ogomwenda bo abeta muzanyo guno kubadde mirembe sanyo batendeza obukugobolesebwa kati ngoboli awe mpaka zensione zibinda binda bakuziwangula yadi musanyo foro kuba ndi omu kuba kubana obakubazanyi bebalondo kugenda for national kugenda for world cup kubera ku national team ya Uganda ndo chikirira Uganda mu mpaka ze tuddamu eza 9 ez'omulundi ogw'omwenda tetusuubira okukola okuteeka Uganda kutiko olw'okuba tujazanya kye tusobola tujagezaako nsuubira tujja wangula ndi muzanyi wa wudibo olwaleero tuze ku mulundi guno nga tuzanya second leg nga ye round yasooka. So far, CMB, tulipende pe uvinga kwa Kampala International University, uwezo nganti. Tuliku wangu la kibisa federa, zisinga tuzi wangu. Game ya lelo so far tela dembi, mgeze zako, chari vila. Ya sose na ji wangu, deneno ni mgeze zako kati, blaba nti, na yonji wangu.